Endobeso. Kugenda mu mukaaga tonzifuna tifama ekintu buli ky'omuziki. Endobeso. Tato lyotya. Ibulungi lyotya. Je tuli oli ku boda nga mpuliranga wali ebikwakwaya. Kakati kiki kyoyagala tukuyambe? Ati wali omukwano gwange. Kala bamuyita Mbabazi. Bob nero Munyankole. Nkuwulira rubaze. Ndije. Bamuyita Mbabazi. So mbadde nsaba kumuwishingirako ka happy birthday. Okay. Tijo kabeera mukaawo. Mubeera mwenna oba temubeera mwenna? Tetubeera ffenna bambi. Temubeera mwenna. Okay, Mbabazi oyagala kumuwishinga happy birthday. Njagala oba tumuyimbire simanyi. Tumuyiye? Tumuyimbire. Oyagala n'okuyimbira tumuyimbire ssebo. Wego so ocho kiba kisoboka. Ampozi nga gwona ayimba fere tusobola amaloboozi gafaafadda. Ndagezaako tulabe. Kale ndabe namba wano eriko Mbabazi. Kale mukulu katugezeeko tumukubire wano. Kale bambe making sure nti tashitegeera nti yenze. Ezaako kibuzaabuza mukko. Ate lwaki ate ng'otugambe tumukubire ate tuyagala ate ategeere nti yeggwe. Njagala kitegeera oluvannyuma. Oyagala tusooke muyite eno bbali. Kale tovaako nno kale. Hello? Mbabazi. Andy? Gyebaliko mukwano. Kale naye gyebala. Abaana nga bakaabo bakubye. Owaayi. Abala beekyanga munnange. Okay, bampise Kadima. Ne Namayanja ne Kaboggoza tuli ku Beat FM ekintabuli ky'omuziki wano. Bannange. Tulina omwami atukubidde. N'atugamba nti leero birthday yo kituufu? Kituufu leero birthday yange. Owezezza emyaka emeka? Owange. Egy'abakazi togimanyi. Oba 22. Temugyogera Otoolako. Kakati. Omwami atukubidde n'atugamba nti tukubireko tukwagalize happy birthday. Naye nno kwali ku layini kuno era agambye nti alina okuyimbirayo akayimba. Oba mwami kyoyo. Atugambye nti omuteebeko. Atugambye nti olina omuteebako naye amanye nti banteebye. Oyo. Alabika Mark. Mbabazi. Wange. Si Mark. Atani oyo. Wamma kukabogoza Mark. Sasula kwa Mark. Teba yo mulala. Mwasaba Mark atabeera ani oyo. Mark yaani? Mark mwami wange. Olina omwami ye Mark. Naye nga fate Mark si atukubidde. Atani ataliye. Kamukuwa oyogereko naye. Bobu. Wange. Uyo. Kwano Mbabazi. Wange. Ale njagala kuwishinga happy birthday. Okimanyi nkwagala nnyo. Ani ono? Bobu waawa. Bobu waawa ne Kawempe. Tonjukira. Nze sikumanyi. Ate lwaki nedda? Mbira nolwawo metambu yiiyi. Wampe mugenda mwesiba ku bantu. Nedda si kwesiba ku bantu mukwano. Kati gye kyenze nga sikumanyi ompeereza otya birthday nga nze sikumanyi. Nti jjukira nti sijjukira ate ononkakabukasa okujjukira. Ejja kukaka kujjukira. Sooka owulirize mukwano. Ebyo mbadde just nkwagaliza birungi ku birthday yo. Si mu bubi. Bobu. Wange. Ine watugambye nti omukyala mwagalwawo omumanyi. Bw'atyo ebijja byekubyayaka. Mbabazi. Wange. Ono tomumanyiiko yadde? Simumanyi tekinnemamalirizaako tekimanyi. Bijja bizunga ebikiga bimanyira nnyo. Kakize ku gundi mukijja kiteekayo gundi obubaka ku radio tukole tutya. Kitimbe ne billboard nno. Tusonyiwe tubadde tetumanya atukubidde n'atugamba nti akumanyi. Sina na kyemumanyiiko kyajja nakisanga eyo. Twaleba mu gundi awo ku motoka z'empaka. Bwe twanyumyanyumyamu ndowooza ekirowooza nti ekifunye bijja bizunga. Omala ebisajja ebive wala bimanyira nnyo. Basi zibiwunza nga bisala olwera. Simanyira nnyini. Kyakiramu kumanyira nti sikimanyi na kukimanya.
bono n'amannya g'abantu kati ndi mufumbo olwayo n'erinnya lyange soko kakkane mukwano yeeberere mutagaana kummanyira baasira azizza ewaabwe bw'oba tomumanyi tewali mutawaana nnyabo toyanzizza kigambe kitereeze erinnya lyange tukubidira tugaa nti oli girlfriend we munnange kukimanyi kijere nga bizungira ebizunza endwadde z'abazira kale tweyanzizza mukwano yeetereeze kati ku idiyo ali mu kuneekyusizaako nti tamanyi yali naani ku idi yali nange kati ate aneerabidde nti nasemba mulaba mu mmotoka z'empaka eyo mbabazi wange ku idi mwali mwena owaaye bwakoze wakyo bwakoze olowooza negwe kankubuuze muyaayi wange otuseseza omukazi omumanyi oyo mmanyi wagawala ekwidi nali naye wali naye olowooza bakyajjeko ekimu kati lwaki ate agamba ntakumanyi mumanyi nange mpozi ndamukubira ndabe mwatuukawo mukwano buwanvu ki mbadde nkyatetenkanyanga nsuulayo waadi naye nga ndaga prospect nga ndaga nti naye njagala bambi nakati nange nendowooza nti owaayo kumwagaliza ebirungi sikyo kiba kibi kati birthday wagitegeera ddi nagitegerera ku idi we nali naye nangamba leero birthday ennaku 5 ez'omwezi guno nga 5 tweyanzizza ssebo bwekityo bwe kibadde ne tetulina kyakola erina kyakola neera kale weebale nnyo bambi kale mugambeyo akagambo mu lunyankole nemukunda munonga esansawo gigenze gitya ne kadima namayanja ne ankukabongosa ku 96.3 beat fama ekintabuli ky'omuziki anji ogamba otya mukwano sigamba sweet oli ote mama sonko bebi ne anko je tuli mama sonko mbagaliza weekend bebi nakuulidde ogyesunga njesunga nnyo bebi gyesunga bebi naye nkubuulire mwana mulimu ebisajjasajja ebirabisa naye nga ate ekisajja yali nakyo ku yiddi yali nakyo bebi naye yali akikuula jasiti mama sonko mukuula yali akikulamu kabwalumu kirabisa oba tebikalabanga sonko tobanga naawe okuulamu olwolumu anaki wanji kadima sebo kadima wanji taata obaye kuweereza kale munange amannya kadde uzairo ndi masanafu abali batabye masanafu abasanafu tebalina tutabu bategeze sepiiti alhamdulillah naye abasajja beesiba ku bantu wawa n'omukyala naye yewakanya omusajja amumanyi kadde uzairo masanafu nkale webale nnyo munaffe kadde huzairo asinziira masanafu okubanga atuwuliriza katufuneyo omu yekka wanji abuta bukoza kadi nawe bali kueleza kwanga n'obuganda ne anko ayanje oyo mwagala nnyo ne anko kaboko zange popoje w'eng'ombe esebo nze muzukulu wa mukama kamunegeya body flash ali kwa bagonge musayi gwezi kristo aligula kulimo mwende no bujumba sese kyamazima nti kale bambi omukyalo oyo lwakuba nti yaliko naye n'atagamba omwami eyo nti ndi mufumbo singa yamugamba nti ndi mufumbo osanga n'omwami yali badde amanyi n'atakikola naye omukyala naye bwamusinga obutayogera nti mufumbo nze musayi gwa ezo bujumba sese lwaki tusukka wano bannange